Weewaawo, ye nze Omulangira Jjuuko Nnabuddu, atenderezebwe nnyo liiso ddene, amawanga gonna gamusinzenga mu buwangire bwagwo ye nga bwe yagereka. Mu biru Lawrence, effumu eryo lyeffumu erikola ekitundutundu kya Lubaale, kubanga olubereberye Lubaale yakkira ku mazzi era olubereberye tewaali mwenge. Lubaale yanywanga mazzi, omwenge gwa luvannyuma. Kale nno ekitundutundu eky'Essese oba ekitundutundu eky'amazzi kye kikola Lubaale oba kye kitundutundu ekigattaganya Lubaale era kye kitundutundu ekikulu. Effumu eryo ffumu lya Lubaale kkulu kuba ligatta obusatu. Ligatta Mukama waffe Kiwanuka, ne ligatta Mukama waffe Musoke awamu ne Mukasa. Effumu eryo bw'olilitwala olisumululwa. Effumu eryo lyokka lye likubanjibwa ng'otwaliddeko n'ekkanzu eya Mukama waffe Mukasa, ng'otwaliddeko n'olugoye olweru okubikka ba maama Bannaalongo, maama Namukasa. Olugoye olwo olitwala langi eya kyenvu ne langi emyufu ne langi enjeru, zengoye mita nga bw'onoga nti essuuka ssatu: olwa kyenvu, olumyufu n'olweru. N'obikka ba maama n'otwala ekkanzu eya Mukasa, ate n'otwalirako effumu eryo erigatta abasatu. Olisumululwa, ffumu lya maanyi mangi, olivaayo n'amaanyi mangi, olivaayo oteereddwa bw'oliba nga otuukiriza ekitundutundu ekyo. Weewaawo, ye nze Omulangira Jjuuko Nnabuddu, Lawrence nkwanukudde. Kibuuzo kyo kibadde walako, naye nkwanukudde. Weewaawo.